Omulangira David wasaje kintu yanezeddwa abakozi ba kampuni ya Vision Group ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwa mwagi kulira Robert Kabushenga, omukunganya wa kuntiko Barbara Kaija n'abalala. Omukolo gubadde gukubizibwa omumyuka w'omukunganya olupapula lwa Bukedde Michael Sebowa, nga musenga gye gubadde omuwandiisi w'ekitabo kino Margaret Nanjinga asoose kuyitiramu Omulangira n'abalala abagwetabyeko engeri gye bakunganyizaamu ebiwandiikiddwa, ssaako n'ensonga lwaki ku mulundi guno awandiise ku Kabaka Mutebi ng'omuntu. Tetugamba nti ngo omuze gwa saagala kumanya gukutta abantu. Katuteeke ebintu bino mu buwandiike, kubanga era bagenda kkoma eyo ku saagala kumanya bazuule nti beetaaga okumanya. Newe bali zula nti betaga okumanya ebyokumanya bali bijjawa. Akulira Bukedde Family Robert Kabushenga yebazizza Omulangira okujja okutongoza kitabo kino, bwatu nasaba abantu okukyettanira. Bakozesezza biseera byabwe kuba kitabo kino na kukifulumya na kukitunda, nga ekyo kiva ku kwagala kwabwe n'okwagala kwe balina ku Bwakabaka bwa Buganda. Oluvannyuma Kabushenga ayise Omulangira n'ayogerako eri abantu ng'ono atandise na kusiima abakulira ssaako n'abakozi ba kampuni ya Vision Group olw'enkolagana ennungi gye balina ne gavumenti y'e Mengo. Okusookera ddala njagala kweyanza kampuni eno eya New Vision olw'okulaba ewala n'okuyiiya neeba nti erowooza ku mulimu ogw'okuvaayo n'ekola ekitabo nga kino mu kiseera nga kino mu bulamu bwa Mukama waffe ne mu kiseera kya Buganda kino we tuli. Oluvannyuma atongozza ekitabo kino ng'ayita mu kiwandiikako ekigambo Awangaale, ssaako n'okuteekako omukono gwe. Wano wasinzidde n'awera nga bw'agenda okula ebya Kabushenga mu misinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja ezigenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja. Abantu ab'enjawulo abawerekedde ku Mulangira oluvannyuma baguza ebitabo bino bw'atyo Kabushenga n'amuwa amakula g'abatwalira omutanda. Kopi zino azitutuusize embuga. Ekitabo kino Mutebi Kabaka Wange kitundibwa ennusu 200,000 zokka eza Uganda, era ng'olwaleero bekituuse mu matundiro g'ebitabo eby'enjawulo byonna mu ggwanga ssaako n'abatunda empapula zaffe, ate nga ne wano ku kitebe kyaffe kigenda mu maaso n'okutundibwa. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.